Empaka z'amaato eza Buganda Royal Regatta gye gimu ku mizannyo egitegekebwa Obwakabaka buli mwaka, zino nga zeetabwamu abavuzi okuva mu masaza gonna 18. Empaka ez'omwaka guno zizeemu okutegekebwa olwaleero ku mwalo e Nakiwogo, era omukubiriza w'olukiiko Oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule y'abadde omugenyi omukulu. Ono yeebazizza bonna abeetabye mu mpaka zino olw'okwolesa obukodyo obunyuvu. Maato gano gaagunjibwawo dda ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga, n'olwekyo tuttukizza omuzannyo guno kubanga omuzannyo munyuvu nnyo. Empaka zino ez'amaato tuwa abavubuka abalina amaanyi mu kifuba n'abavubuka abawangaalira ku mbalama z'ennyanja okukola kye basingayo okumanya n'obasobole okuba abawanguzi. Empaka zino ziwanguddwa Busiro nga ye ziwangudde mu mita 5, Buddu emalidde mu kyakubiri ng'ate Mawokota emalidde mu kyakusatu. Main focus is to make sure that we rejuvenate this sport in order for everyone to enjoy. This sport is not for only men. That's why you see we have given a lady who has participated an extra fee in order to motivate other ladies. Ate mu mita 1000 Mawokota ye ziwangudde, Buddu emalidde mu kyakubiri ng'ate Buvuma yemalidde mu kyokusatu. Ate mu muzannyo ogw'omupiira bazzukulu ba Nsamba abeddira engabi ensamba basuze bulindaala okwambalagana n'omutima omusagi mu mupiira ogw'empaka ez'ebika by'Abaganda. Omupiira guno gwa mutendera ogukulembera ogw'akamalirizo era ttiimu zombi zikoze okutendekebwa okusembayo olwaleero. Era ab'engabi mbakoowoola bonna gye muli, mwenna ab'engabi ensamba musitukiremu mujje tuwagire ekika kisobole okukola obulungi. Twetesitese bulungi okulaba nga twetaaga kuzzaamu maanyi abasambi, twetaaga okulaba nga tuwangula engabo ey'omwaka guno. Omupiira omulala ogw'omutendera guno gugenda kubeera wakati w'enkima ng'ettunka n'empindi, era emipiira gyombi gigenda kuzannyibwa ku kisaawe ekya Muteesa 2 Memorial Stadium e Wankulukuku.